mulimu ebintu bye neebuuza nti tukiyite ki kusuula buvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa n'obulekera omukyala oba ziba ssente nga ziganye kubanga tumanyi nti nno omwami alina okubeerawo ng'alabirira awaka watuukirira okujja okulya emmere ate omukyala gy'aguze ekyo nayo kibeera kyewuunyisaamu naye era kino kituwa ekyokuyiga nti omwami kabibe bitya kabigaane bitya fubo at least otetenkanye obeeko kyokola oli ku program omuntu w'abantu era ng'agenda musimi oba olina kyoteesoba kyowabula oba ng'olina omuntu ogwegala tukukyalize oteekemu ekigambo omuntu leka wakabanga oluvannyuma oweereze ku munaana leka wakabanga otuwe ndowoozayo oluvannyuma oweereze ku munaana 338 tukyalina omuntu w'abantu ono abadde akuzanyira emizannyo mingi ku stage nga oginyumirwa naye obadde okimanyi nti nno ekino nkyogere kale mukyala we bwe batyo ku mizigo okitegeera ekintu bwe kityo obadde okimumanyiko ng'omulaba ng'azannya emizannyo wali eri ku Bati Valley ku Freedom City ku Labonita n'ogamba bannaye omusajja anzannyidde ebyo byonna yabiyitamu si mulala ye Hajji Abdullahzake Magombe. Hajji tukyali naawe otugambye obwavu bubi nnyo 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 okumanyi siri bwerabira waliwo olunaku lwali lwa Idi enkulu basalira ebiso ng'ewaka sirina kye tugenda kulya ku Idi jukira abantu kumakya bambadde amakanzu batambula takbira zigera zinyooka Allahu Akbar Allah ate olunze nva ate mu katale sina kyengenda kyenguzeeyo wabula nnoonya wankisa kyana gwe mmanyiika ayinza okuŋŋamba kyangulira ekiwagu bawaate nga sirina wadde ekikumi ng'okola ki kwegamba nga sirina mulimu era nga bannange baŋŋamba naye Abdullahzake wasoma gwe yasoma wabulwa atya emirimu nebanga kyate oli musiraamu n'eddiini ogimanyi wali omusajja omu yaŋŋamba nti naye singa nze eddiini Abdullahzake gy'olina nga nze njirina singa ndi mufuti singa nze ndi ku Supreme Council ne muga nti mbwobyola si bwe biri kati bwe ntuuka katalawo ngenda okulaba saawa nga nnya basaala mbawulira basaala jjukira ndi musiraamu nze eddiini ngimanyi Qur'an nagisoma hadiisi nzimanyi buli kintu naye ng'obwavu bunkutte bunkunya waliwo omukyala omu yali mukyala mukadde hajjati ng'akola okatale naye nga mukadde n'amagulu gamuluma naye nga musuubuzi w'amatooke bagamuleetera awo ngenda okulaba wabbali watudde nga waliwo enkota nnene eyengeddeko ebiwagu nga bisatu nemugati hajjati nga walabye bano okusiba ettooke eryengedde liti nangamba nti si ttooke eyo mbidde nemugati bakuguziza embidde eti mune bansi b'embidde nemugati kati ogenda gikola otya nangati ti eyo ngenda gisuula ate waliwo ekyokukola nemugamba hajjati jimpe nangamba tyogitwalewo nemugati ffe tulina kyenyinza ogikolamu tuyagisogolamu omubisi nanga nti iyo naye nga nkota nnene ekoma kuno naye jjukira ndi musajja muvubuka ndi musajja olw'okutandika okusitulirangako ku Hajjati amatooke ogamugidde ku mmotoka nga nasobola kukikola kubanga abeetisi nabalaba naye olabika nawe wona emirimu wali oginyooma abeetikka batera kwambala biziina ne bambala ebipale nga empale kunyooma mirimu saasobola ekyo nakigaana nze okwetikka ebintu nakigaana ate abavubuka abesimaatinga nagaana okusula ebintu naye omulimu omulala gwe nagaana gwe gw'obutembeeyi kuba waliwo olunalina akava mu vaaka ya senior 4 waliwo taata wange omu ng'atambuza butambaala bw'atunda bwali mwaka gwa 82 kakati ne tugenda okubata waggulu Kampala Road ng'abantu basimbanga layini okusuubula obugatto buno bwetwabuyitanga buwokke bwa Adidas kati naŋŋamba nti nankwasa obugatto zaali peya nga 5 naŋŋamba ntambuze oluguudo lwonna lwenjagala naye atambuze tunasinkana olw'eggulu naye mba mbutadde ku kibegabega bwe nti ntambula batandika nga mutoolo leeta wano naye ngamba nti nze okumpita mutoolo leeta wano olwo Hajji olimba naawe olabika oyinamuko olunkulu butambala nga basajja baseeka bawalimu basajja tumanye eddiini yaffe ate nali ndi muyigiriza ewaffe ndi muyigiriza okuva mu ggombole yewaffe ndi musajja muyivu naye musajja afuwa oluzungu ng'ateeka kati ntembeeya kati mbutembeeyi bunyuma luno ndowooza mwayi myaka gino naye luli kyali kizibu nnyo nga twematira naye nga weematira oli munaku sayina na sapatu nalina lugabire nazigulawo ku nabugabo lugabire kati oluwematiramu kyomwo ng'olina lugabire nva mu famire etegerekeka naye nga nze nte mwavu obwavu bwannemerako baatukangana okumbuza tiguwa baaki nebanga tibutasamira bwepuletedde ekyo lubaali akukunya konze kankunye katonda eyamutonda yantonda naye sijja kusamira lubaali bakugamba nti bwosamira leeta embuzi leeta endiga Hajji emyaka gye wamala mu bwavu n'otetambulirako sisobola lwaki nze obulamu bwange bwonna ntya Allah wange okuva lwe natandika okusoma eddiini nagisoma ndi mwana muto from nursery
nensoma ewaffe Butambala tusomye nnyo eddiini tolaba bamu kati okwonooneka soma Qur'an nentuuka n'okugamba nti tugifumbe nga ngimazeeko nensoma khutuba nga nze nsaaza abantu nze nga njazina ne ku muzikiti nsoma khutuba nsoma kimu nkisomye ng'ate bawula nti ngenze mushiriki mukwera tubalabye bangi Hajji nange mbalaba nenga basi kisobola Mungu yantonda nenga nti mala emyezi emeka okuja nga nyama njiridde mulumbe oba ku mawuledi kakati ate bangamba nti leeta embuzi bangisaba embuzi oba endiga njitwale okusadda simanyi ngende mu lubaale nze amala banga nga siridde wadde akafika ennyama nkwate embuzi namba njigabire omusawo engamba haramu kangume Mungu yantonda waali Hajji wabadde otubuulira oli omukyala bwamala omubuuza yamala nakkiriza nti yakkiriza nakwata omutayimbwa nemugati omutayimbwa guno ogulaba ngenda gukubeta ente omutwe nkutta ate nange nette kubanga nalinawo ejambya mu nsonda nemuga nti ngenda kutta ate nange nette basangemu mu nnyumba muno emirambo egi okugira nga ombulidde amazima kubanga amazima ngamanyi mu dobi omuvuka gw'oyagala mumanyi naye kati gwoba omwogera omwagala oba onoomuleka ku bibiri erondako kimu omwagadde emirundi gyo emeka era ogenda mumuleka nanga nti ngenda kumuleka nemuga nti akwagadde emirundi emeka nakubuulira nangamba nti mingi katanzirike katokoleki gw'omwavu omwavu tabaako nakake kaliwa tabaako asobola okuba nakake naye nga si mukazi teri mukazi ayagala musajja mwavu oba naye yali abulwa jadda naga nti kanfe noono olwoyo gwokyali naye kati paka oyagenda nze abakazi bonna basinze okunvaako bonna banziruseko lwa bwavu okutuusa lwengagga wadde abasinze otegeeza ki nti buli gwe nawasanga bameka ogamba sigenda mu dazini dazini ogimanyi Hajji be 12 nga bayigiriza ba Yesu oga ndi kakati ndi wadda abakazi 12 buli omu ate nga mpasa musiraamu mpasa atali musiraamu omusiraamu nze neewoowa ate sente z'amahale ezirina era nga tonsaba amahale waba tutandike bulamu bupya omugambo otya tonsaba amahale kubanga ensina gye nja kujja sente wabuli tunaalya kangiye olwo weewoowa otya ngamba bugambi Mungu ondaba haki ino ngifunye toyina gatawaana ate wali mbagala sente haki okoze ki kambuuze oli wamuzaalamu omwana omu buli gwe wafunanga kubanga tulaba kale ka 11 buli omu olwo abaana obalabiriza ki gye wava oli mama Sara nga tagamba nti sente z'omwana kati ye bw'aba alina ab'eŋŋanda ze nga bamwagala bamuyambeko nze abange baagaana okunnyamba abafamire mwenva ate omwana omuzaalidde ani omwana obeera omuzaalidde ani kati nze nalinga sigamba nti kati njala kuzaala mwana ye yaŋŋamba nti ali lubuto gwe nga lokimanyi nti n'omukazi afuna olubuto omwavu amanya ebyo omwavu ebitabimanya omwavu wabula mubuulire nti ndi lubuto gyagenda kunywa ddagala era abaana abo basinga bonna benkugamba bonna baafa naye nga baafa measles butagemebwa nze nga ate nga nebuuza nti okugema eryana ndizadde ligimu nga bwondaba abaana bange babanga bagimu kyate kati omwana bamutwale okuva enamasuba otambule ogende Rubaga oba ogende Nsambya oba ogende Ekibuli oba ogende wantu tutte mwana kumugemesa atali mulwadde yo musujja gwamukwatangako nga bagamba amutwala mu ddwaliro nabanga ndi awo ng'akomyewo anonye baafu nesuuka neno suuka ki kujja kije bikubiro gomesa ezaakutuka nga kukisula twasulanga bubi era olumu yali atwala ekikopo nangamba nti katwala ekikopo kyanaafunamu kacaayi abatambuza mu ddwaliro mbanzigula kakabada bwe kati mufutukamu omusota mu kikopo gwanzigira ku mukono bwe guti naye tegwambojja obwavu bubi ate noweneegireeta omusota bwavu jjukira ennyumba anti ennyumba y'omwavu ebamu mmesa ate omusota gwagala mmesa ennyumba yali tetuuka ate tiyatuuka nga tegwe naliraana yali sentala nakati yafa yali sentala ennamasubaawo ku katale naye nga buli mukinja gye yasse ennyama amuwaako ku nnyama twabanga tutudde bwe tuti nayina ensuwa yaffe ey'amazzi nga ye firiji yange ensuwa eyo buli wensenguka ngenda nayo Mungu nanyamba naye tayatika naye lumu omukyala oli bamubuuzanga tiwanti ennyama wafumbye kuyani nafumbye kuyawa mwalimu nafumbye kuyakyambadde nkwe kuyakyambadde naye mwalimu ennyama nga ebyabika abakinja bali ababucha bawa sentala ya bwereere kati nga ffe tetulina kitulya tuli ku muwogo wa mutonninyira ekipapula ky'amawulire kimukutteko kiti okukiba embullako ate oba ofiirwa
kati oyuzaako katono muwoga akaawa ejjuni lya biwutta ne tubeera mirembe kyejo Hajji gy'oli mu kunyumiza 79 naye tuba tutudde bwe tuti omutima ne guŋŋamba ti ne banyimirire mbagambe bali ti banne mutuwe kweyefise ya mwalimu oba mutuwe kuyo naffe tuli bubi nenga ndi kaŋŋume kati mukazi wange yalina nga teyesiiga bizigo yena aliwa oyo gwe nkunyumiza ono mama Sara yalinga musiwuufu okutuusa bwe nagamba nti nze mukazi wange anaasiwuka kufaana ati anyokako nevvu neŋŋenda waliwo mwanyinaze n'ampa akazigo era sirikeerabira bakayita nga 4 times 4 nga kaliko 4 times 4 nenkamuleetera nga katono bwe kati nemuga nti bwomala okunaaba weesigeko ku kizigo kati aba amaze okunaaba yeesiga bw'ati ngenda okulanga neiba omukyala mu neiba agamba ani yesiza obuzigo obwalayisi obwo nesiriikirira mukazi we nantunulira nange nemutunulira nemuga nti guma mungu bali batugaggawaza tuliba bulungi sijja kuyomba nabo kuba njabba kuba ate bansibe obula ogumya kanzira ku kyokugema abaana ekyakuganisa ngu bagema ka transport kano tunoonya kyakulya ate muwasiza transport ate omwana atali mulwadde era okuva olwo ku baana abo bonna abanfaako nayiga balinga bameka 11 bonna bafa ate simanyi ntaana zaabwe gye ziri ye Sumaiyah bwe kiri okujjako abasembayo yasembayo namuziika kololo mulimbo era eyanyamba okumutwalayo Amiru Dawula Seeka Kakeeto ng'akyali Nakasero kutuusa Mungu bwantuusize mu kiseera kino kyotayinza kulowooza nti kati ndi bulungi ate Mungu n'alinnya natti bwe pa okuva mu mwaka gwa 8 ndowooza abaana bafa nnyo mu 7 mugumwawo 82 endowooza okuva mu 85 wabula omuntu wabeera omwavu buli kizibu kituukira ku ye siddangamu kufiira n'okutuusa kati abaana kati bennyina bakulu olwo okubonaabona kwoyiseemu gino emizannyo giyingidde otya njiyingira mu 79 nga maliriza senior 4 jjukira nasooka nawasa nga nsoma senior 2 Hajji wawasa nga osoma senior 2 kuba biri wabadde otugamba obitunyumiza byali bya biseera myaka gya 79 n'emizannyo giyingira mu 79 mu kunoonya emirimu awo senior 4 sina kyakkola waliwo omulenzi omusajja kati ngera muyita mulenzi Bob Fred Mpima yali wa Nabugabo Theatre Stars kati ali London yagamba nti Abdullahzake Ssemakula alina talent asobola okuba munnakatemba alina ebigambo bingi naye nga nze mmanyi nti abazannyi mu S4 nga mmanyi nti abazannyi ebyo mbalabanga abantu benda babakola obugologoosi kubaffe twava mu kyali waffe nga situlaba bantu bazannya bintu bifaanana bityo nengamba naye nnaku nakola kikamale gayingira katemba naye ng'osuubirayo ssente kwagala nga sikyatege njala kuva waka kale katusooke tukoleko nsembe ali ku Bukedde TV tukyali ku program omuntu w'abantu obadde ogamba nti ate ani oyo eyafiirwa abaana okumukumu ate n'aguma alla munaye n'amusobozesa okuba nga akyali manya Mungu amaanyi oyinza okumbuuza kati olinawo bameka kuba buli muntu yalowooza nti sikyalina mwana n'omu natuuka okubika n'enkoowa nga bwembaga nti omwana afudde bwe bandabanga nga nze nga kati afudde yaluwa bambaga nti ate abadde omukyala gundi paka kati ne bankoowa nga sikyagala nakubika kati oyina kati nyina banjeera nyina 3 ali ku Bukedde TV katukomewo